Well, natandika ku social media okolibwa nasonga nali mwagala nnyo ne ngamba atenga abana bangamba kusomera mwana ogena no smile ngamba ngati kyagulanyi story ne baga yaman katengera bikolera Daala obinyo ba style so yesonge. Well, Bobi Wine yampa opportunity sawa zino kuwanti onzija ko interview senga tojinzija yako so ze ngojeke yamze ne msomero asoma kadde mapo kadde I'm not going to be able to do it. Well, natandika ku social media okolibwa nasonga nali mwagala nnyo ne ngamba atenga abana bangamba kusomera mwana ogena no smile ngamba ngati kyagulanyi story ne baga yaman katengera bikolera Daala obinyo ba style so yesonge. Kyagulanyi asime ebintu byokumuyeyereza bwotyo omuntu yena kobe gwenga waliyo omuntu akola ekintu ngekyokola ngakikola bulungi nnyo nosanyuka of course you have to appreciate so asima nyonyo era we nasonko musisinkana yasanyuka nyonyo nti ansinkanye yaman. Aina chi yali akulaze kunga asime kofi wano mu Uganda na mugwanga Uganda okusima tuba tumanyi either kwa day chikalo bakwade yo kusente oba portions na kuteka na kwa connections. Well, Bobi Wine yampa opportunity sawa zino kuwanti onzija ko interview senga tojinzija yako so ze ngojeke yamze ne msomero asoma kadde mwako kadde kadde mwako yamze ne msomero asoma yeah primary 2 yeah. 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 S1 so nzamu become maso.